Pulezidenti waki wa Amerika nambuuza green card y'ogirina nga sigirina jjukira nabagambako emabega mu mboozi yange nti nno gundi yange baagiyishuwe nga kasita namala okuactivate nga status yange n'addayo e Kampala ne njireka nga physical green card sigifunye kati ne mugamba naye ekifaananyi nkola ki nkirina kii kino ne nkimulaga ekifaananyi bwe muwa okulaba green card mu ssimu omukyala yayitawo n'atandika ku scrolling alaba ate bintu birala kati mu bintu biyagwako ng'asangamu bifaananyi bya passport z'abantu national ID z'abantu images asangamu mu passport photos nagamba naye okola kiggwe musajja gwe bino ebintu okola kinabyo mu ssimu ne mugamba naye omulimu gwange nagukutegeezezza gwe nkola essimu yange eringa computer ennaku zino client akukontaktinga wakontaktinga omugamba mpeereza imeji ya passport yo biodata n'agikuweereza mpeereza oba ka passport photo n'akakuweereza kubanga omulimu gwange gukola ki gwego n'agamba olimba siri convinced oteeka okuba waliwo ebirala by'okola n'agamba oba olimi human smuggling ne mugamba human smuggling ganakagambo sikawulirangako ne mugamba ekubanga omulimu gwange wembanga nina tuwa company ntambuza abantu okugenda okulambula ngeyo yebera human smuggling then oli mutuufu omukazi nga alina attitude kati n'agenda ewabagundi baabalala banna abalala ndowooza abamusingako basinia nebeegeya nga ntudde ku bbali nebeegeya olwamala ne bampita omusajja n'ambuuza mbu kyawula omumanyi bambuuza erinnya ly'omwami oli gwe nabagambyeko omuyindi ku ttayimu eyo nti kyawula omumanyi konze kyawula yaaliwa n'agamba waliwo indian national gwe wabadde naye kamera za airport gye mwayise mu transit zaabalabyeko nga muli wamu ne mugamba mumanyi si mukwano gwange naye twabadde nga ajja ku destination gye ŋŋendako ne tukola ki ne tunyumya nga naye si mukwano gwange simumanyi kiri awo ne bagamba kyawula ssebwa bamusanze ne documenti ng'eri forged tebiza kyawulako oba passport gy'abadde atambulirako kyawula yabadde forged era bwe tulireetinga ne bye tulabye mu passport mu ssimu yo oteeka okuba wabadde omuyambako mukola ki omusimagolinga nenseka n'okuseka ng'ebintu biringa byakusaaga ne mbagamba okusimagolinga nagamba oyinza okuba abadde okola ki omuyambako ne ŋŋamba nedda olwawo ne baŋŋamba kale tukuzzayo mabega ku immigration abadde ku customs ne bankyusa ne banzizaayo wa ku immigration kati batandike okukola ddala serious investigation kati investigation tebeera yaaguuni mbunno obadde osimagolinga omuntu aa wabula kaakali investigation ebeera mbunno oli mugenyi mutuufu kuba wali kyawula wadde baamukutte tebalina proof mbunno nabadde ki mbunno nabadde nti nno muleeta aa wabula ye kye babaako okusinziira ku bye bagasegase ebifaananyi bya passport ekindeese papasi endeese mu ggwanga teri kiriyambagamba ŋŋenda kulambula naye kifo bambuuza ebifo bye ŋŋenda okulambulamu kifo kimu kyokka kye njogerako CN tower si ebyo byonna byonna nga ye ofiisa alaba aa omusajja ono alina ebirala byaliko so nze mugundi yange n'akola report pages zaalinga 5 mu view yange ali inadmissible omusajja nga alina kibi kirungi alabika avuga cross country ali inadmissible oba ali ineligible okuyingira eggwanga kati shift yoyo neetuuka jjukira natuukawo saawa zaalinga 5 zaakumakya ebyo byonna byonna byembagambye
nga bitambudde saawa ne ziwera ne zituuka olwego ne shift n'etuuka tuli mu kkumi n'emu omukyala n'abaawo keesi yange n'agirekera omwami omulala eyali addawo ku shift naye n'ambuuza n'ambuuza nga naye byonna byonna mbiddamu bulungi siina kye nkyusaamu kati ne gundi zange ze najjuza e Kampala ne bazisikayo application gye nakola e Kampala eya visa e Canada ne bagisikayo nawo ne baddamu ne babimbuuza ebirimu nga mbiddamu bulungi ne bantegeeza manyi keesi ya human smuggling eri serious biki biki ne mbagamba naye mmwe bwe kyo mukirowooza naye nze ndi mulambuzi ng'omuntu omulala ajja okulambula oli wakola ki ng'ozza olunaku olumu lwe wajjogira kati era ne bamala nga bagambye mu conclusion yaabwe ne bakola decision mbu bagenda ku referinga keesi yange ewa immigration judge ngende ku gye bayita admissibility hearing oba okugenda kaakati ew'omulamuzi omukonvinsinge omwene evidence eraga mbu nno oli mugenyi mutuufu bakukkiriza okuyingira oyo abagira awo banzijako fingerprints nga bakwata paka nga bantwala mu immigration detention passport yo bagisigaza keesi yo nga bagireka ependinga paka ekikupulase wa immigration judge lwansonga ye ali neutral oyinza okuba banoofiisa b'obadde nawo babadde biased oba oli waka eyayombye obuzza omulabikidde bubi oba engeri gy'oyogeddemu naye emunyiizizza obadde arrogant nakola ki nakola decision yo okusinziira ku emotion ze so kali baku referring ewa judge yajja okukola ki okusalawo ekisembayo oba bakukkiriza okuyingira oba bakuzzaayo kali ku point eyo kali kasitambu ke nabagambyeko ke babeera bampadde ak'emyezi omukaaga baka kansolinga naye visa yo tebagikansolinga oli keyabadde akuwadde ka permit of entry ka stamp ke yakuwadde mbu n'ogenda kumala ebbanga lino immigration ye Canada ekansolinga ako naye visa yo esigala ekyakola ki ekyalimu kitegeeza ki tinowoona ddayo oba bakuwola osazeewo n'oddayo ne bakuzzaayo ewammwe okuddako ojja kujja ku luno oteeka okujja ng'oli mwetegefu bulungi ensonga ze zikuleese nga ziri kiriya munange ebantu abaa mu detention olunaku lwali lwa Friday ne mbaayo ne experience eyo yaliwo naye detention zisesa muli mu detention nga naye eringa motel ng'ekibaawukanako omuno temukola ki temufuluma nga naye eri mulinga abali mu hostel biringa bisulo by'abaana ba ssomero nga buli rumu mulimu nga mwalingamu twalingamu ndowooza bana mwalimu ebitanda bina sinoona buddeka nga bitanda bya wansi nooza bu 3x5 nga n'emmere bakuweera ddala bulungi era obanga obadde tolina kasente kamala obeerawo ne bakuliisa bulungi ddala kati we namalayo ebbanga ndowooza yali Friday ne tutambula paka twatambula paka ku Monday naye ku weekend eyo experience yawo nagiraba nga mulimu abamazeemu ebbanga embabegako nabagamba mulimu omusajja yali musajja watu yalina pasta naye yali yakatuuka ku airport ng'ekyamuleesaawo awo ponography w'abaana nti yali yakatuuka ku airport bino bye muweereza bannammwe bye muweereza mu gurupu n'oweereza ka vidiyo akalimu abakola eby'ebisiru oli kaakali ka vidiyo akajja kaali k'abaana atuuka bwati wa immigration akebera mu ssimu ye yagwa ku ponography w'abaana ate ogwo musango munene nnyo ye nga munnange n'amaliriza ng'ali awo ng'amazeewo emyezi gy'ali mu mukaaga sebaawo mu detention omulala ng'abalala nga baba bakwata oba nga bateekayo empapula zaabwe ne baba dinayinga obubuddamu bwe baasaba ng'oba bukyapendinga nga babataddeawo n'abapendinga okuddizibwayo bonna babeera awo kati nga nange bwe nnalimu awo abantu ne experience n'engifuna ne tutambula nayo mu maaso
mpitide kwa wano mkatale waluo buntu mtono tono wengendo kupikinga na ye wembate mufayo mja kutambula na angi katono embozi wenju komeze ngendo jita andikiranga nga nkomi omu moto kadachi katono zengendo kumarayo siku toba evyo byampe experience mu mulimu gwange gwenkola ntino buli kimu ekikwatagana ne travel experience yo nankola ki injirina buli kimu kyo wali olowoozezzaako injirina era abatambula ba frequent traveler experience yo bonna baali ba